okukubiriza abannayuganda bonna okuteeka essira, okuteeka Bible mu nkola ey'okutambuza eggwanga n'ebyobufuzi, ebyobulamu, ebyobusuubuzi ku nkola y'amateeka n'okulungamya abannayuganda mu mateeka, okulwana ennyo okulaba nti munnayuganda afuna obwenkanya ku nkola etambulira ku mateeka. Omulimu ogwo sisobola gukola nzekka, tujja kwetaaga ebitongole ng'obwakabaka okutuyambako okutuusa meseji eyo eri buli munnayuganda gwekikwatako. Ekisembyeyo nzize okulaga obwerufu kubanga nange nazimbibwa ekitongole kya Nkobazambogo era ntaddeyo mu nsawo y'abavubuka nga mpita mu nkubiriza waffe Honorable Baker Ssejjengo akakadde kamu okuyambako omulimu gw'okuzimba ebitongole y'abavubuka mu Buganda. Ogwo omulimu gw'amaanyi nnyo era gutambulira ku buganzi bwaffe neku sente zesobola okuwaayo. Kyekyo kanso biki byotandikirako, biki byewalaba bwewalaba nga tebitambula bulungi mu ggwanga okusobola okwesowolayo okuvuganya ku kifo kino? Kampeeni zibadde mpanvu naye okusooka waliwo ebyomunda ti nzenga Ssemakadde nanyigirizibwa nnyo system ate nga mbadde muweereza mulungi, ensonga eyo nagiteeka mu ddiiro eri bannange ne mbagamba nti bamulaba kyabwenkanya Ssemakadde okubeera nga ofiisi y'enzigale, okubeera nga talina mwasirizi, tasobola nakutula mu ofiisi, bamukangakanga okumusiba olw'okwogerera omuntu wa bulijjo, olw'okuwanirira eddembe ly'omuntu ly'obwange n'okusoomooza abo abalina obuyinza mu buli musiga eddamuzi, abakola amateeka n'abo pulezidenti baba wadde obuyinza. Okuboogerako nti obuyinza obwo babukozesa bubi kyandeetera obulabe bungi, badde sikyabeera mu ggwanga era nali nkomyewo okukola musango gumu. Bannamawulire ne bagwogerako bapuliida abansingako okumanya okulengera ewala ne bampita ne bantuuza ne bagamba nti Isaac buyibudde oyingire mu lutabaalo luno kubanga twetaaga omukulembeze nga anakiikirira Bible eriko. So ekirowoozo ekyo nakisanyukira kubanga kyandaga nti sacrifice zange ez'emyaka esukka ekkumi tezaali za bwereere. Abakulu mu mulimu guno baba basiimye lwaki baŋŋaana okuweereza. So nenzikiriza nenteekayo okusaba kwange neera mwalaba nti waliwo ayagezaako okuziyiza Ssemakadde okufuuka omukulembeze w'ekitongole kino. Mumumanyi yesiga eddamuzi lyayita mu muwandiisi w'enkalakkalira neliteekayo okwemulugunya nga liyita mu kitongole ekirala ekya gavumenti ekitiibwa Local Council nga lisaba omuwandiisi waffe Honorable Moses Mwase yali agenda okutetenkanya ebyobululu mbu tageza kunteeka ku lukalala olwo kubanga bo ng'abalamuzi bakiwakanya. Ekirungi nti decision ennungi yakolebwa nti ekyo kikola ne Ssemateeka n'amateeka gaffe ne banzikiriza oluvannyuma byonna okwenyigira mu kalulu kano ne twogera ku nsonga ezo. Ensonga ey'okubiri eri nti era nga y'omwalaba twatambula eggwanga lyonna nga twebuuza ku bapulida bannaffe nsonga kizonga ezaabwe zibalaba kubanga eyange gye babuulidde tinze ndiira ku nsiko, mbasaba munnyambe mumpe obudamu mu nsi eyange omulimu ogwange gwe neyagaliramu nsobole okuddamu okuweereza eri abantu bange. Naye ate mmwe mulina nsonga ki? So bonna baazimba okuva esoroti n'okusiya Tororo Mbale ne tujja e Masaka ne tugendako ekisolo Kabale potipoto Kinjojo Hoima Masindi Gulu nebbi ne tukuba amasimu abantu ne bagamba nti Isaac ensonga eri emu atukiikirira ku kasolya gavumenti gwe yatukwasa mutugambireko kubanga
yefude ino chinina obuyinza akukosa kalina komo twagala omuntu anamugamba ko bonabo nasobola kukola omulimu ogwo tujja kuwa obulumu bungi owadde abamu tuli mu government tukugamba nti tukuwagira era kyekyabaddewo kaso omwoki mudumu okutunuuliza nnyo Anthony Jenner mulina obutakwalagana Anthony Jenner nga bwe nkugambye nti ensonga si zange zokka z'abalala nze kati ndi mukulembeze era nina be nkiikirira okuleeta ensonga ezo abantu abamu boogerera engeri gye weeyisaamu oba endabikaayo nti kuze enviiri kikisa ebintu bwebityoyinza obagamba bakironzeeko bakisiimye kya buganzi era atakyagala afune obutambaala amaziga gajja kuba mangi weyamu kibaokola eri bannamateeka na bannayuganda weyamu nja kusigala nkola byembadde nkola sijja kukyuka nnamateeka abalondeddwa okulanamateeka aba uganda era nga bangi bamulonze bamuwagidde twalayo mandemuuya amabaddemu basigona boolaba nti bajja kugamba bajja kugamba nti bakisibe besimbyeyo nobaoluvanyuma bobaba n'ensonga zaabwe lwaki babasazeo okulagira omuntu ali eya ssemakande fenna gwe tumanyi blasters banenkubuli naye ebisinga ekyo bingi bikyuka tulaba nti nabantu abantu bangi basobola okukola ebintu naddala nga tuzindemuera amala musuuti ngaali mubwe okukola ki obweyagazi so yalondeddwa era wano agenda maaso nakubanga afuna ebifaananyi n'abantu abamu nga bwe bwetegerezaawo tongolidde kwotokobe bwekyereka bwetyebesi temugira nnyo buli omu weweka buli omu afuna ekifaananyi mbeera eno ezintu abannamateeka omujja Isaac Ssemakande atambulira nnyo emmombe ey'okkuba emmeeza kisembuza alambula katikkiro kyasibuka.